Lunaku tusisinkana abantu ab'enjawulo kubanga tukimanyi bulungi nti oba oli awo abamu bayinza obutaba mu mbeera nnungi. ABS kyeyava evaayo okulondoola ng'abo abeetaaga obuyambi bwammwe. Nakakano nina wendi wano wolaba wentuuse kale omwami alina ensonga ze zayagala okugabanako naawe gwe ali eyo oba oli awo oyinza okumusalira ku magezi n'okumuyamba okuyita mu ekyo. So tusanze okulaba ku ABS. Nga watusabye okujja naffe tusitukiddemu okujja wano twetaaga okutegeera ddala obuzibu buli luddawa osula otya. Nange neyanziza aba ABS okunteeka ku mukutu ogw'enjawulo, omukutu ogubunye ensi yonna, ogw'amaanyi ate ogutalemererwa. Nagwibwako obuzibu ku mirimu gyaffe eyo site eri awo ku CPS we nali nkolera. Abakozi bannange baali bakazi, bajja banyiga ensigo zange ez'obutonde, nenumizibwa nnyo era nolwaliro ndi bubi nnyo nnyo nnyo, naye nga njagala buyambi, nsaba buyambi. Okuzinyiga kyava ku ki? Mwali mubadde ki? Yali after lunch, 8:00, twamusa maxpand waggulu oba buloka waggulu kuzimba. Kati ffe twambuka, ye nga omutemu oba omuyeekera andaba anetegereza, nze simanyi. Nze nali nsimba emabega nga engineer, nawamatuka eri waggulu ku madaala gwe najjanyiga ensigo zange nadduka. Oli omumanyi, wali tomumanyi? Naali nga tubamanyi nga ebbanga ddene nga tetukoze nabo ku site, naye nga nze mbatya era nga sibeefasa nnyo, naye nga mbalaba nga baki abakozi bannaffe. Lwaki walinga obatya? Manya nze omutima gwali nga gubikengera ya, ate nga nange engeri nga gine muna bizinensi, bwe nga nina okuba bizinensi zange ngenda muki, omanyi oyinza okuba nga okola omuntu nga alowooza biki birala. Kale kambuuze, baava buvi mu bbanga ne bakunyiga ensigo oba mwafunamuko obutaka? Ah, nze nali nga siyomangako naye, era nga bemusanga mubuuzi oli otya, nze nga nkola mirimu gyange ngaani, nga nze ngaomugagga mbeerewo. Oli omugagga? Nga nze ku nnaku yange mbeerewo, naye munaye weyanyiga nempita boosi wange eyali ankozesa nemunyumira mu nsonga, munaye bakozi bo banguddeko ekiyifuyifu, omukazi enanyiga ensigo. Boosi wange yayomba buyombi nangoba kuki. Oba ali mukyalawo? Asinga okwanangako, ate omukazi nga wo tayinza kutuusa ku buki. Oli yali mutemu nga bamusindise busindisi, naye nkakasa alina banna bamusindika. Ogambye okakasa, ng'osubira baani abamutuma okujja okutuusako obulabe? Nze bwe nasembayo okwogerako naye yali lunch, nga ndi mubakozi bannange enali nkulira, nemu kwe kumugamba ne lwaki mukaabya ensi amaziga, mwagala okukaabya ensi amaziga? Kwe kuŋŋamba alina abamusindika okikola, naye tagenda kufa yekka, agenda kuboogera. Wamusisinkana ng'amaze okunyiga ensi? Eh, nga ndi mu bakozi. Nemunyumya? Kugamba nga njagala okuwulira ku sensi ze, naye ngenda okuwulira nga byayogera ng'alinganga omuguwa eddalu kazoole, nga ali ku bulamu bwange kwazanyira. Eh, nze nanga njiika musaayi, nvaamu musaayi mu butonde bwange, nvaamu masira nga nekendya konna kampita mbuyisi. Njagala kutegeera, embeera eyo yatandikawo kuva ddi? Mbeera eyo yatandikawo mu mwezi ogwokusatu, naye nze bwe nagenda ku poliisi okukola egundi fayiro yange oba mu ddwaliro bwe nagenda 13, naye nze nasobola kwejjanjabako nebigaana. Kati nze awo kwegenda mu ddwaliro nga 13, nga ntaawa, nga ensigo zange ez'obutonde zonna zizimbye nga zigenda kwabika, ate ensigo ezabika oba mufu. Awo abasawo bwe banfaako okunjijanjaba, okunfaako nolwaleero wano wendi, naye nga mukama wange bwe namunyonyola mu nsonga nga zino, nguliddwako obuzibu ku site yo, yanguba bugubi. Mukama wo yani? Bamuta Lubega. Yanguba bugubi nansindika n'okunsamba nansamba. Nera nakugera nakusanga ku bulwadde ate nagatta ku bulwadde bulala? Yeah. Nange nemuviira okuva nga ogwokusatu gwe sifunanga buyambi bwonna. Kyogamba nti abantu abo bakutusako obulabe nga tolina kyobakoze, just nga bajja buzi? Tewaliwo. Nze siyomba n'abantu, sirwana muntu, sirina fitina eri muntu. Nze ndi muzimbi, ate nga ndi musicians. Oli ani? Ndi muzimbi, nginiya azimba ebizimbe mu kibuga Kampala ebyo byonna byonna ebyabagagga, ate nga ndi musician. Tuweeyo ku bizimbe byewakazimba e Kampala. Ah, Discount Mall, waliwo Discover Plaza. Eri awo opposite ne Gaga Bus. Zonna gwe wazizimba? Yeah. Kati kati plaza. Naye eri awo nga Arua Park. Ebizimbe bingi. Gwe obizimbye? Yeah. Gwe inginiya? Nga nkolagana ne ba inginiya bannange nga tukikwasaganya. Naye nange neewuunya nnyo okubanga omutemu ng'oyo yanguwako ekiyiifuyiifu ng'ayagala kunsaanyaawo. Awo kyenva nkubira gavumenti omulanga n'abalina obusobozi bwonna obuyambi ojja muntaase mu mbeera gye ndimu. Bakati naawo kusula landlord ammanja emyezi 3 ez'ennyumba sizirina. Inginiya omulamba bakubanja emyezi 3? Anti bangoba mu nnyumba, bangoba ku mulimu, ate nga emabega gwe nali mmanja boosi wange ebyo byonna byonna teyabitunulamu, nze nanfubutula buki obufubutuzi. Kati ndi mu mbeera nzibu nnyo, landlord ammanja ekyokulya mpambajja kiwambajje, kati ndi awo bwentyo. Omukyala n'abaana baliwo? Bali mu kyalo. Mu kaseera ko salina busobozi busobola babezaawo, naye oyinza okulaba nga njogera nga nseka. Ndi mu bulumi obwenjawulo, ebyenda byennuma, ensigo etulwako ebyenda ebanyiga. Enki? Ensigo etulwako ebyenda. Manya ensigo zezikontrolinga ebiki. Ziri uddazi ensigo zibanyiga? Zino ez'obutonde eza wansi. Ebyenda bitula ku nsigo ezo? Nti obutonde buna buvawa? Eh. Bwe buti paka wa? Wikirivu omusajja oyo mukwate munya atubuulire obutonde buvaawa. Buva eno eno eno, buno bwe bulamu bweki bw'abantu oba bukufa abasajja. Ensigo etudde ebyenda byonna ewanyiga. Ebyenda byonna bitudde awo? Aha. Era ndowooza mubi kati muno mwonna mpulira ntaawa munda, mpuliramu omuliro, omanyi nga ali ku masanyalaze omuliro, mpulira buli byenda binnuma era buli wembeera nga babukabi nembeera zange muzaba entunula yange nenjogera yange. Njogera nkaaba era ntunula nkaaba olwa nsonga nnumizibwa. Nze era nga seebuukabi. Munange, era gwe njogera yange ogiwulira, tetagisa gendako malwaliro agamaanyi, osanga muno ebyenda oba byavunda, byeka byavunda. Wandagala kutalako malwaliro nga ki? Malwaliro nga America, ba abo balina amaanyi mangi. Nga America oba Germany, basooke banterezeemuku mu lubuto, olwo njemaliza eggwanga. Omanyi eggwanga nze ndimatiza. Egwamatiza eggwanga? Yeah, nze nsobola. Twabulidde abantu manyago ggwanga. Ah, amannya agange bampita Lwasta. Ani? Lwasta. Lwasta. Kis Banton Saidi Nawuma Lukiganda, nyanja tekalira, nze ne ku ntobo enyinja natuuka. Amanya agaddemu abo tuwulire. Lwasta Kis Banton Saidi Nawuma Lukiganda, nyanja tekalira, nze ne ku ntobo enyinja natuuka. Kyoba olaba nze ensi nze njematiza abantu, nze mbamatiza, ate ebyange nze mbatiza abantu amaki amazima. Era kyoba olaba abatemu abo twaga bagumbyemu obwala ngaensi yonna eraba. Kati ki ekisinga okukunyigiriza wano mu mbeera gy'olimu? Kiki ekisinga okukunyigiriza kyoyagala omuntu akulaba akuyambe? Nze kyensinga, njagala kuva mu nyumba eno ngumyewo famire yange, ba famire yange enjijanjabi ebiire nga esooka ki okunfaako. Eddwaliro bangubayo ng'obuyambi teri, kati kwe kujja mu Kyaddondo awo medical center Kyaddondo nanempa kumpika, naye ate obuyambi bwaweddeyo. Kati zino sikaani zemulaba bakati omuntu ayinza okuwakanamu n'agamba kyali oba amatiza byakiyaye matiza ddala. Zino ze sikaani zolaba ezaava ku butonde bwange nga omutemu we bali bankoze. Ya. Naye yenna ayagala okumpa obuyambi oba mpa obuyambi, obuyambi buteeke ku ABS. Tulinawo manager Irini oba omugagga Irini yasobola okuntuusaako obuyambi bwonna. Tulinawo manager Lydia asobola okuntuusaako obuyambi bwonna, oba jangu ku ABS ddala bonna obalabe bonna Bawe namba ey'essimu. Enamba yange y'essimu eri 075 32 68 003. Kiddemu. 075 32 68 003. Amanya gwetawo Malu Kiganda. Bannange munzirukire munyambe, mpulira omuliro mu byenda. Nkubira mwenna aba Revival Band, kubaga eyo band gwenagiremu nga ndi muyimbi, mwenna munkwatireko munyambe. Bannange saagala mundekeere, nze wammwe. Naye nga wendi omulamu mbamatiza buli kimu kakikolebwe. Bannange munsasi, buli omu ayimukiremu n'abatemu bano bakwatibwe. CPS, Central Police, bane bano abantu sagamba mbaleke nga bataayaaya. Bane mubagombemu obuwala mu bwangu, mbagirawo mubalage kamera ensi eraba abatemu. Abantu batta abantu, banyiga abavubuka ensigo. Totubuulidde bakunyigira ki, baani bo? Kwegamba Bano abawala bayitibwa, omu ayitibwa Jessica, omulala ayitibwa Aisa. Sina kyenali mbakuze, just muntu abeera bubeezi awo ng'aleka ebizimuzimu ebimusumbuwa okujja okutta baki. Ate abavubuka bangi be banyiza ensigo embeera bweti abafa. Kati njagala munyambe tukwasaganye ensonga eno. Bano abantu bagombebwemu awo bwala, ensi ebalabe, nabo babonebwezebwe, nabo babonebonezebwe ng'amateeka agakola ki wegalagira. Mubuulire, kino kitegeeza ki? Kino kitegeeza ki? Ah, kati wano amagi gaali gazimye nga gagenda kwabika. Magi ki? Zino entula zange eza wansi gaali nga gagenda kwabika. Wano nagenda ew'omusawo nga nva musaayi, vaamu namasira nga nekenya konna kampita muyisi. Kati wano abasawo ne bakola ekisoboka kyonna ne bapa ku makerenda agasobola okukendeeza ki. Kati wano ng'amagi gavudde mu nnomo yaago eyeno embi, gatandise okudda mu nnomo ki nga nga wano gatandise okukakkana. Ya, era gwe ndowooza mujaba embeera yonna, amagi gonna baganyiganyiga ne gamementuka, naye Mukama nazza biki. Wabula gwali eyo nze nkumatiza ekituufu, tevayo omuntu ajja kuwuliriza mutemu. Omuntu awuliriza omutemu aba mutemu, omuntu awuliriza omuntu yakola bino aba muyeekera, naye attibwanga muki nga muyeekera. Naye olwokuba ndi musajja, naye senga nali mukazi saalitambudde. Naye ate era Mukama gyali, gwesiga Mukama okuba nga ndi bwenti nga ntambula. Ate naye basajja bannange ebanyiga ensigo, banekamba omukisa nzubudde ku CPS enawugulawo Tambula. mu ward 4. Tambula. Ensonga zammwe muzanjuleyo, mugende munomu babiri mukole fayiro, abantu abakumbibwemu base. Omuntu nga tolina nsigo obanga mufu. Ye ensula eto osula otya? Webaka otya? Twalitegeera omulwadde ali mu mbeera ki? Ensula gyensulamu, mufaliso oguguno kwensulako, nsula wansi ku mufaliso. Naye bino byonna njagala Mukama ntaase. Engeri nga pasita waffe bamuyita omugagga Pasita Bizaayo oba Pasita Yiga, omugagga Pasita Yiga abizaayo talemwa, anyambe nve mwene embeera nange mbeeko obulungi. Nkubira abagagga bonna omulanga nga omugagga omulodi Erias Lukwago, kulembera abagagga banno mujje ku ABS. Bakati ABS yeringa ABS kati yeringa nga wensinziira okubona eki ensi yonna. Bannembe obuyambi ku ABS, obuyambi bugenda kuntuukako, mbe buki, mbe bulungi. Anti wabula ekigambo kyekisembayo tukule. Ekigambo kyange kisembayo, mbagumya omutima nga mbagamba ndi mulamuzi mumatiza eggwanga. Abalala bakola ki? Abalala abalala mwetemuwuliza byabwe, nze matiza eki eggwanga ekituufu. Ya bannange, basaba munzirukirire buli muntu. Gwe ndi mulamu, buli kimu kikolebwa nga ndi muki, ndi mulamu. Naye njagala buno obulumi nange bwe mbe ng'omusajja. Bannange, bannange munyambe.